Yes, mbaniriza akadde kano. Stay on YouTube platform. Abali mu America mbatumiddeko, abali Saudi Arabia, basinziza mu ggwanga erya Qatar, mbeebaza ne mbagamba nti muli b'amaanyi okubanga mugifollowinga n'okubanga mugyekumirako, ne mbagamba nti comment section weeri awo, obubaka buntirawo wansi mu comment section, ate osigale nga ogifollowinga. Abali mu ggwanga erya Qatar, mbagamba nti muli babole nnyo okubanga mugyekumirako. Fahad TV UG, sigala ng'ogyekumiddeko. Updates ojja kuba ozifuna buli lunaku olukya ku nsi kuno wano ku Fahad TV. Kasita subscribinga n'onyiga ku kade, ojja kuba oreceivinga ka notification. Ennaku eri mu ne Uganda nemu ennaku bannaye, ennaku eri mu nsi muno. Musajja wattu wuuyo omukulu bamuziriridde omufu oba kalica kyeno, buli omu yeebuuza kalica kyeno babaawa. Ndaba nga abamu north, northern Uganda, ndaba nga ab'omu northern Uganda. Musajja wattu yafiiriddwa omuntu, naye abakungubazi balabise byennaku bisekerwa. Musajja wattu yatuddeawo n'omulambo gwe mu luggya, n'abeera abo, n'abeera abo, n'abeera awo. Musajja wattu n'omulambo gwe mu luggya, baagumuziriridde, baagumuziriridde. Tewali n'omu yakoze eki, tewali n'omu yalinnye ndowooza walingira bonna bonna babadde eri bbali. Bambi musajja wattu ng'afiiriddwa. Manye eriyo abantu abasinga nga bw'oba toziika kaalo nga bakukolako emikolo lw'ofiirwa, bakolako emikolo lw'ofiirwa. Nabo bakola ki? Nabo tebakola ki? Tebajja kuziika, bakwesasula. Ndowooza omulengera, ndowooza omufu omulengera, ndowooza omufu omulengera. Nze nga mbaaka waliwo ekizibu aka musajja mukulu ono oba si mwangu ku kyalo, oba oliawo nga si mwangu ku kyalo. Ebiseera ebisinga abantu ku kyalo abakola bino eno olw'ensonga nti omuntu gwe nga gwe oluusi oba okola ki, oba obeeyisizaako bubi, obeeyisizaako bubi nga toziika, tokubagiza gwe ku kyalo nga weefuula munene. Simanyi, simanyi oba oli bayinza okuba just bamukyawa bukyayi, just nteebereza buteebereza, naye nga ezo ezimu ku ezo zikola ki, kugamba gundi ensonga oba reasons ezireetera abantu okuba nga bakola ki, beesambaga okuba nga baziikirako bannaabwe. Byebimu ku ebyo. Mwongere okuba nga mugifollowinga, temujja kuba nga mwejjusa. Likinga, subscribinga, nyiga kale negamba nti comment section weeri awo, obubaka buntira mu comment section, ate osigale nga ogifollowinga. Mwongere okuba nga mugifollowinga, temujja kuba nga mwejjusa. Ennaku eri mu nsi muno, ennaku eri mu nsi muno. Tewali amanyi lwaki baagumuziriridde, tewali amanyi lwaki baagumuziriridde. Gye bayita ennaku ofiirwa. Balengere, balengere nno bonna ali ku bbali, waliwo abaliwo babatyayo oba kiki, oba omusajja mukambwe nnyo oba tebitegerekeka. Kubanga nze neebuuza ekyabasemesezza okuba nga bagenda okuba nga bamukungubagirako. Nkyebuuza, nkyebuuza ekyabalemesezza okuba nga bakola ki, okuba nga bagenda okuba nga bamukungubagirako. Nkyebuuza, naye nga ensi bwetyo, ensi bwetyo, ensi si nnyangu, ensi bwetyo. Mwongere okuba nga mugifollowinga, temujja kuba nga mwejjusa. Subscribinga ate onyige kade. Abali e Uganda mu kibuga Kampala mbeebaza ne mbagamba nti muli b'amaanyi nnyo okubanga mugifollowinga, naye nga mbagambe nti ebiseera ebisinga olusi abantu bano bwe bati babakola ebintu bino, olusi ku byalo abeeyisa bubi nga bo tebagambwako, nga bo tebagambwako ku kyalo, nga bo tebagambwako. Bakola ki? Babakola bino, babakola bino okubeesasuza. Kati muzeeyi bali mu kumwesasuza oba nedda? Kizibu ki? Buzibu ki? Buzibu ki? Mungere okuba nga munfollowinga, temujja kuba nga mwejjusa. Naye nga eyo yennaku, omuntu onoomufiirwa n'omutuulako bw'omu, kiruma, kiruma, kiruma. Jjukira aba afudde, oli mu maziga, bamukulekedde omutuddeko bw'omu. Kwegamba eyo gye bayita ennaku super, ennaku super lubalula, ennaku super lubalula. Mbatumideko abali Canada mu Toronto, abali Saudi Arabia mbeebaza, sijja koma batumira abali Saudi Arabia, abali mu ggwanga erya Spain, abali e Germany, abali e Sweden, abali mu ggwanga erya Qatar mu kibuga kye bayita Doha, nammwe mbeebaza ne mbagamba nti muli b'amaanyi, nti mwongere okuba nga mufollowinga. Faadi TV UG, temujja kubanga mwejjusa. Naye mbagamba nti comment section weeri awo, oba kabuntira wansi awo mu comment section, ate osigale nga ogifollowinga. Bagiyita Faadi TV UG. Wano updates mba nazo each and every single day. Omusajja atuba tuyakoze ki bwatu yatudde ku mulambo. Bakola ebiseera ebisinga ku byalo, oluusi ne bwe weeyisa obubi ng'abantu bakukyawa, era oba omala byambulago, naye ng'oluusi omala geeyisaako bulungi, ofiirwa omuntu onaakuzirira awo noonya nakwatirako omulambo. Ate munaye kiyinza okuggwako nga mu nnyumba mubadde musulamu mwekka mwekka babiri, n'akufaako, naye nga buli omu tayagala kwesembereza, tebakusulyeko mugende mu muziike ppe. Buli omu tayagala kola ki, buli omu tayagala kwesembereza, ne gujja bagira, ne gujja bagira, n'ondabira endirimbo, n'ondabira embirigo. Musubscribinge, munyige ekkade. Bagita Faadi TV. Kitalo nnyo bambi, mubeere bulungi, mweraba.